Abatuuze b'okukyalo Bugayi mu tawuni kanso y'Empigi beerabidde katemba omusajja bw'akutte mukazi gwe alinamu abaana 3 n'omusiguze mu nnyumba ye nga beese empiki emisana ttuku. Vincent Mayanja akola safari ng'olwaleero akedde kudda naye kimuweddeko okusanga mukyala we nga bali mu kwerigomba n'omusiguze mu nnyumba ye. Kyakoze kwe kuddukira mu baakakiiko nabo basitukiddemu okujja okulaba ogubadde. Richard Kamoga defense w'ekyalo ng'ali wamu n'abatuuze bayingidde mu nnyumba wabula basanze omukyala afulumye mu kisenge ng'omusiguze ategerekeseeko erya Eddie omusimbi mu kitundu kino yeesibidde mu kisenge olw'okutya ku kiyinza okuddirira. Defense bakira amwegayirira aggulewo nga yeeremye okutuusa lwawalampye olwo omusiguze n'aggulawo. Wano omusiguze alabiddwako ng'akuba defense obwama obw'okumukumu. Ekitali kya bulijjo Semaka takoze lutalo lwonna okuggyako okulagira omusiguze atwale mukyala we. Okukakasa kino asabye abaakakiiko bawandiike ebbaluwa ekakasa nti amuwadde mu bulungi era tamubanja. Wandiko kigamba nti nze Stephen awadde nennyini mukyala Juliana n'eddala lya Kinyarwanda siritegedde nsikiriza omusajja ono omusikuze wadde omukazi abadde mukazi wawe mumuwadde bagende kwangisa awalala bave mu nnyumba yange. Kyokka alagidde omukyala obutaddayo kusaalimbira mu maka ge era kyakoze kwe kumuwa ebintu byonna by'ayagala mu nnyumba abitwale. Oluvannyuma lw'okukola akakalu omusiguze alabirizza abantu n'ateekawo kakola tondeka nnyuma. Oluvannyuma abatuuze baleese emmotoka ne batandika okuteekako ebintu by'omukyala wakati mu kumukuba olube kyokka n'omukyala atambudde butambuzi ebintu n'abirekaawo nga babimugoberezza bugoberezi. Nekati omusiguze akadde kanaddusa emisinde omukazi n'adduka ebintu biri ku mmotoka. Era kati akadde kano tubikola mu kisaawe ky'ebboza bibeeraawo tugenda okugulira mu kisaawe ky'ebboza. Abakulembeze mu kitundu kino basanyukidde ekikolwa kya Semaka ono okulaga obukkakkamu n'obutatwalira mateeka mu ngalo. Sanyukidde nnyo omwami kuba ne bwemba nze nsobola okuggyako omutwe n'okusanze mu maka gange naye tusanyuse nnyo omwami atuwuliriza embeera ebaddewo yonna. Abatuuze nabo baliko bye boogedde ku mbeera eno. Omusikazi toyingiza musajja mu nnyumba ya musajja ennyumba musajja azimbye abakagwe guleeta bwemuntu tagana tagenda kutwala mwebulirire safari mususa kazi masolo ebanga ddene nnyo ne mubalekawo naffe nga avuga tulina okujja obbeetaasiza kuba babubi. Bwe tuviiridde mu kifo kino nga Semaka akutte abaana be 3 omukazi baamulekedde batandike okutetenkanya obulamu obupya.